Atamatunga tuchari kumbozi, yomukulu Eric Mwesigwa ono mwatu nga ba mwatulugunya na ye esawa zino teyavudeyo na ye fula natandika ogamba nti chigambibu kubanti ye nga ye Bobi Wine na ekibiina kya Nuupu ba musubiza obukadde amakumi atano. Mukumusubiza obukadde obwo olune ba mukuba empiso. Ate mwatwe zita leta bulumi, mbolo neba mocha pasi, ibye bigambo, ate mwatu biengendo kuterako, mwaka katambi kola bao, obye ulirideko mama sao. Nenga, bino byonna gwe eyalaba kuchibalama, ate mwatwe yaguza Bobi Wine ekibiina kya Nuupu, ensongezo wazira abeera yavayo na gamba anti state, yabako chinganga, ate mwatu babere n'obukugu oba ne skill okulimba, ate okulimba nga bawayiriza Bobi Wine. So, waliwo ebintu nga tebikyakolebwa mu .com generation. Mu generation nga zino ez'amasimu. Waliwo ebintu nga n'omwana ayonka abiraba kati kino nakyo. Tuyinza veri n'otandika kwogera bigambo ng'ebyo. Kujjako nga balina we bakutte era bamuggyeyo olwo bagezaako tereza kifaananyi kyabwe naye ng'ate batereza we boonoona. Twalabye eggulo drone yabuwambi omuntu nga bakamuta bwe batyo okuva mu kkomera ate drone ne zijja ne zimutwala. Story yeri ku BBS Telefine. Kati n'otuuka n'ogamba nti bano biki bye ba preaching. Essaawa zino bagezaako tereza erinnya lya security ery'okwokya ate omukulu Eric Mwesigwa nga bamukozesa bambi ye kyatamanyi osanga bamutiisizatiisizza okumuggyawo oba ne bamutiisatiisa oba ne bamusuubiza obulamu ate obutaggwaawo. Nairabira nti bino byansi bino byansi wafana obireka naye nga asigadde ku mazima yasinga. Naye nga kyekyo essaawa zino bye bigambo byayogedde kambi kulekere wano naawe byewulirireko abasajja bano bye bakola. So saw when bodies of our tangas is wanga. Sometimes only the baby bear you see. I'm always like that, and I think we're Uganda Wangone, Mulago and Mulago and you bamuyita kizali kizali abera kugadia ki kulanga kugadia nandukira mu kintu tonna nga we kizwa nga kwa kugenda nako to fight tonna tokenda uli ape ni na so baje ne bakukwata nga bakukwata naye biso bakukwata nga bakusauya ni bakola ni bakukoze ni bakukita ni nalo bakusauya bakushude kama lokusura ni bakujenda kwa kwa nga mwenye kushude bakukwala mbali na I'm going to go to the hospital.